Kimenke sulira yesa abavubuka bamwagana talinayo luyimba lwenyinza kugamba nga olimba oluli green mu bufunzi ogenda Uganda nyimba ze tezina makulu azini green kitegeeza talina luyimba lugenda beerawo myaka giwera 3 gwe bayita bubblegum music yeah. Kimenke ngatuwadde endongo nerira ayinza okuba atadde anti atadde naye katulwe yakuba omwaka guli budde buno balukuba olaba nga terujja nga saaniiko kati omwana yakukubira bread and butter budde buno terukunyumira lunyuma olimba lwa Kimenke wakoma kulimba His Excellency oyo ensonga ze ate zaavaawo nezigenda ate mu biralamu tovola ba mu top 6 mutaddeemu mbadde manyi nti tewamutaddemu lwakuba tajjaawo ensonga ze endalamuko yaliwanikamuko ebbanga Export TV to the world. Tuli bukasanze omwana Sode ennaku z'omwezi 14 tuli ku Notos Lounge ku kivulu ky'abakulu abamanyikiddwa nga Big Dream Entertainment nga boolesa ebitone mu nteekateeka ez'enjawulo so nkusabye obeerewo omutwalo mbadde ndagamba abankusere naye abankusere tunyiiga mangu tunyiiga mangu obusungu bwa kumpi ebiri VIP emmeeza yakakadde ndina omu ku bakulu sebe abakuba endongo mu kitundu kyeno tugenda nyumyanyumyamu sebo naye agenda kunga abawagizi be babeerewo okuwolwo ng'akubalaga sebo oli otya ndi bulungi sebo amannya Lion K Lion empologoma yamaani lwaki weetuma Lion K Lion kyekisolo ekyamaanyi oba ekintu ekibeera nga kabaka like talent yeringa yenkana empologoma oba enkulayo oba talent kitone kyo kya mpologoma amanya gagaddala nze Katosegawa oli waawa nogenze noyogeramu nga mikwano gyaffe abeeri watandika ddi oyimba atandika last year oyimba style ki raga R&B zonna nzikuba osobola tuwamuko akapera kezo style zonna ogenda tuwamu aka R&B katini otuwemu n'akaraga katono kyokka sala kawunga ku mboga kyokka sala kawunga ku nyama si ku mboga sala kawunga ku mboga si ku mboga si ku nyama sala kawunga ku nyama oyo raga oluyimba wava ku kyo luwandiika sala akawunga ku mboga by the way emboga ne akawunga bobo birya biwuma kabiri okiraba ng'ekiri plain naye ate nga tekiba kiwooma kati mulamu ati oguli emabega oba tetubigenda mu nnyo gwe wayimba kintu kyo sala akawunga ku mboga eno bwe tutabigenda mu nnyo nti mbimanyi naye abayimbi bakangakanga mbona baddawo vibe n'enkwata nempulira omuzimu gw'endonga gunnini nedda kati olaba ebiseera ebisinga bazalawo akawunga balowooza akawunga kalibwa muntu atalina ssente naye ate akawunga ako kabeererawo nnyo famire babagagga oba abaki oba abaavu naye ate n'enva z'emboga era nazo bazizaalawa kati nga omanyi nti bw'ozaalibwa Katonda akuwa security ya malayika ate bw'otuuka ku nsi ate n'ensi nesalawo nekuwa security ensi yagikuwa gwe yamwewo kati osobola osalawo okubeera ne security nga tewaliwo omuntu amanyi olina eggaali eyo eggaali njiina era oyo yakola ku kya security tuwamu ne style ya R&B oluyimba guno mukwano nga guluma ebiso by'ebirungi bijja kunzisa kubanga buli woyita abasajja balaba omutima
bw'ogukweseraba omutima gusulawo we bukyanga sikulabye mpulira nga nsaanawo eyo ewamwe nandizeeyo naye ate kabulazako juzi kakulupayo ate ekituufu nkwagala kufa abalala nze nabaleko omutima gusulawo bano abasajja bajja kunemya kuba bye bakukonjera nkumu nga bagalondeke guma mukwano nkwagala kufa bye bakukonjera gira amatu gwe no yimbo oyagala luyimba lwonna Saalongo kate ku concert onayimba ki enyimba wazirikodi ya nga mmeke zirikodi n'enyimba 8 ozirikodingira ninawo lwe nakolera wa eri Prof Airbeats ebanda zonna like ozikolera eyo wa Prof ya omutimbagano kwoli ya okozesa manya Ryan K muyimbi kiggwe gwolabe Uganda akusikiriza gwegomba okubanga sigwe negomba okubanga gwenjagalo Isa ani Chameleon wegomba kusinga Chameleon kiki kye mukola nga mukifaananya ne Chameleon gwe kyola nti ekyo tukikola kiki okuyimba ekintu nga kikuli ku mutima n'okwagala eggwanga Chameleon ayagala eggwanga nnyo Anis Chameleon y'omu ku basinga okwagala eggwanga lyabwe lwaki nkugamba ekintu ekyo omuntu ayimba ekintu nga kisobola okwata ku muntu atali omu aba ayagala ensi ye kitegeeza nti aba abuliridde eggwanga eyayimba okwepica kwakwata ku bantu bangi ayagala ensi ye tomanya naye ayinza okuba ayagala ensi ye naye omuntu akugamba nti bayuda tuyita nabo ate ye aba asinzeeko awo mpa top 3 top 3 yange nsooka na Chameleon owokubiri Big Size Bebe Cool owokusatu Good Life beba top 3 ate Kimenka omusaaba akalinga munamba nkaaga omwana ono abaana bafangoni nga bakuba kati ontuse woya gwenjagala weda sinatuuka weda noonya we tunyumirirwa Kimenke lwaki omutadde munamba mukaaga lwaki mutadde awo Kimenke siwulira yesa abavubuka bamwagala naye talinayo oluyimba lwenyinza kugamba nga oluyimba oluli green mu bufunzi ogenda Oluganda nyimba ze tezirina makulu azini green kitegeeza talina luyimba lugenda beerawo myaka giwera 3 gwe bayita bubblegum music Kimenke nga atuwadde endongo nerera ayinza okuba atadde anti atadde naye katulwe yakuba omwaka guli budde buno balukuba olaba nga terujja nga saaniiko kati omwana yakukubira bread and butter obudde buno terukunyumira lunyuma oluyimba lwa Kimenke wakoma kuluyimba ki Kimenke ebyaddala amazima matuufu muyimbi wakabi naye ennyimba ze sitera nnyo zigoberera lwaki bitalina makulu tobiwa makulu sirifaani we okutwaliza wamu sirifaani we omusajja tumuleke anyway kunga abawagizi bo obategeeze ekigendo beerano ng'ennaku z'omwezi owaaye waaye wamakunga abawagizi bo ku kigendo beerano ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gw'omwenda abantu bebukasa Kirinnya n'Amataba okutwaliza wamu Uganda yonna obudde buno eno TV gye tuliko nene erabibwa Uganda yonna sobola obeera awo omuntu n'ava e Canada naga ngenda ku Notos kulaba abaana ba Big Dreams ne Lion K kisoboka kuba eno TV y'amaanyi abantu mwenna mujje bukasa tulabike nga tuwagira talent ento bana bato bakyalina bibagattako tulabye abaana bangi bakapiripiiti obudde buno yakoze oluyimba n'abantu abamu kubamaanyi mu nsi yonna bayidawe kapiripiiti ya meetings abantu n'abamu ku banene music industry batasobola natuukako namulabe ng'alina ekonise bali awo bakiringa ng'agatta oluzungu naye nga waali ate nga yabadde yatuuse ekiseera ng'ali n'agenda mu maka ga Econ bayimbi bameka mu Uganda abaali bakikoze naye nga kapiripiiti gwe balaba ngo azalive omwana omuto ye yakikoze eki yakituuse kitegeeza n'abaana ba Big Dream basobola okukola ki okubeera bwe batyo so abawagizi baffe mwenna ab'ebukasa mujje mutuwagire twongere okugaziyaako ku bitone byaffe biseera ebisinga ebitone kwe tulya
budde buno ennimiro ze tulimamu zaafundiwa tewali nnyo we tulima. Kyogamba naawe sofa music watandise omulyako? Sinnaba nnyo naye era ntandise omulyako kubanga oli wampita ne muyimbira nampa ssente kitegeeza mba ntandise omulyako. Weesirikire. Omukulu bamuyise Lion K. Wuuyo agambye music gyali ku social media osobola omunoonyaako akuyise owaaye tannayogerako amuyogereko nti Kimenke tamanyi kuyimba. Kimenke amanyi oyimba naye talina luyimba. Alina ekiddako naye talina luyimba. Alina amasannyalaze. Amasannyalaze agalina alinga liripazo. Alina amasannyalaze. Ate kibanda. His Excellency. Oyo. Ensonga ze ate zaavaawo ne zigenda ate mu biralamu. Kyova olaba mu top 6 mutaddeemu. Mbadde manyi nti tewamutaddemu lwakuba tajjaawo. Ensonga ze ndalamuko. Yalewanikamuko ebbanga. Bigambo bya mukulu ono era za pulezidenti ozireka ba pulezidenti bazoogerako. Ate ako nkaagadde nnyo. So mikwano gyaffe mukulu bwatu bwayogedde weba bikunyiiziza byayogedde endagiriro ngikuwa n'omukuba bibyo nakoye abaana ba Fangoni okuntuya naye nga bwe tukoze sheyalinga Mukama Katonda omulungi abatukuumire. Bye bye. Export TV to the world.